Abatuuze b'ennansa na nende gya bali ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka bakungadde ku ofiisi z'ekitongole kya Buganda Land Board mu bitundu ebyo okulaba nga bufuna obukongo obasobozesa okutandika enteekateeka z'okufuna empapula ezibakakasa okubeera abatuuze ku ttaka lya Buganda. Omukolo guno akulira abakozi mu disitulikiti y'e Wakiso James Ssewankambo wategeereza abakungu ba Buganda Land Board nti abantu bangi bazimba ebizimbe ebitali ku pulaani ekireesewo amakubo okufuna nga tebasigaza na bifo wakugaziya amakubo. Yakuli ekitongole kya Buganda Land Board Kiwalabi Male yeebazza abantu abeewandiisizza okufuna obusenze ku ttaka. Wabula n'ategeeza nti ekyokwewandiisa kiyamba okufuna obwannannyini ku ttaka lino naddala nga basabye okufuna pulaani ez'okuzimba. Mwemwebaza nti kati mutuuse mu ddiguli eddala y'okkeereza ku nkaayana ez'ettaka lyammwe kwe muli. Era mbakakasa ate mujja kufuna ate abatalinakuba ate bagenda gamba mwewaakuba mwayingira ewaabwe. Ye Kaggo Patrick Lwaga Mugumbule akubiriza abantu okwakkirizaamu nga bawandiisa ettaka ku bali kubanga guno gwe mukisa Ssaabasajja gwe yabateerawo ogw'okusasula 6,000 egy'okwewandiisa nga bwe bagusubwa bandyesanga nga basasudde ensimbi ezisingawo mu nteekateeka ezinaddako. Kubanga ssente zibadde kakadde kamu mu 2,000 tebazikyali naye mmwe abazze mu kikungo kino eky'okutunda musasudde 6,000 zokka ate n'ofuna n'akakonge akabuliwo. Oluvannyuma abawandiisa ettaka lyabwe bakwasiddwa obukonge bwabwe era ne bategeeza nga bwe bali abasanyufu kubanga kati balaba obwannannyini ku ttaka lyabwe babulina mu ngalo. Essanyu tulina lingi olw'okuba ekyo kyatandika abako ne balowooza nti oba kiyinza okuba nga ebyo nja kuba birungi. Era tuli basanyufu nnyo ffe abasooka okwewandiisa. Buzirandulu abasobye mu 10 na kifuba mu mukono bafunye akaseko ku matama oluvannyuma lw'okuweebwa ebyapa byabwe eby'ettaka. Twajjako 49 1949 mpaka kati omuntu okufuna obutuuze obwannamaddala bw'obufunye ekyapa ekikyo kiyina enjawulo n'oyo atalina butuuze na kuba na kyapa. Mpulira bulungi nnyo olw'okubanga afunye obwannannyini era ndowooza sikyasobola kugobaganyizibwa era nsanyuse nnyo. Ndi wasanyu alhamdulillahi rabbil alamin n'olwekyo sikyalina kyemmanja. Nga tebinnaba kwasibwa basoose kubasomesa emigaso gy'ettaka n'amakulu g'ebyapa era nga bakuutiddwa okubikuuma butiribiri kuba byo ebimu ku by'obugagga bye balina kati. Omukwanaganya wa Jjumaa n'omuntu wa bulijjo Ssentongo Erisa yasomesezza abantu ssaako n'okubakwasa ebyapa. Mba munnyambako nti tufunye obuzibu mu byapa bino nti ndeese bitono bitute ssente nnyingi singa ate abasigaddewo mujja omulundi gumu ne tuteesa mangu nnyo twandigenze okwo okumalako November ono kwe tutandise nga n'abo abalala bakoze eki. Ronald Kakoza yakusakidde Green Club Kede TV.